Hello, Mbampita Mukunja mu program Sisimuka tuli mu ndobeso. Sanyi sokuli zako Steve. Ssalongo wange yega Abaana. Wanji? Ssalongo wange yega na abalongo bange. Ate kiki? Munanga ngamba mbuyo omusajja gwe Nabazalamu mbu amumanyi. Bwe mumubuuza ngamba nti nange mmumanyi. Kati nange nensoberwa. Banange ng'olabye. Ndabye nina ennaku bannayo omanyi abalongo tebagabika. Kakati gwe olina gwe wali oyendako ng'obeera ne Ssalongo. Ate mulina munnange simulina. Kati nze mbadde nsaba gwe nnyambe. Omunkubirireko eyo ennamba gye nnakuwadde. Wakubuulira omusajja gwagamba munnange mbu ye taata w'abaana nange nfuna akakisa mmumanyi. Kiki oba musibe? Ate kuba musiba munnange bwe bayinza okusibako omuntu tobimanyi. Kati njagala kulaba gwagamba mmumanyi oba simumanyi. Ssalongo yaani amanyage? Munnange ye Matiya. Yani? Matiya kale onayogerako naye? Nyamba buyambi kikole nga gwe musajja munne. Sagala kwogera naye. Kale beerako ku simu tovaako. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Katujiddemu komu. Bannange. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Hello. Ssalongo Matiya. Onani gwe njogera naye ampita Ssalongo. Anti kakati sebo nze nkolagana nkola mu kibiina ekitabaganya n'okugatta amaka. Kibiina ekitabaganya n'okugatta amaka. Ono njogera ne Ssalongo. Ono njogera ne Ssalongo Matiya. Tompita Ssalongo sebo. Anti kakati Ssalongo. Omukazi gwe wazaalamu abalongo. Owawa. Omukazi gwe wazaalamu abalongo gwe mbadde njagala mbatabaganye naye. Toddamu kwogera ku kigambo kiyitibwa Ssalongo omukazi gwe nazaalamu abalongo. Oba okubye ku mboozi ndala yogera ku mboozi ndala naye ekyabalongo kiveeko. Owulira ssebo. Toddamu kwogera ku kyabalongo ze sizaalanga ku balongo. Omukazi akubire n'agamba nti nze taata w'abalongo be sizaalanga ku balongo. Mugamba akubulire taata omutuufu w'abo abaana. Esizaala abo baana n'ozaala abalongo n'obonaabona bubonyiibonyi kuba n'atandika okuzaala abaana mbonaabona bubonyiibonyi. Baana kyabo benzaala. Ndabye abantu bangi nnyo ba Ssalongo abazaala abaana nga balina emirembe balina ssente. Kuba olina bazaala mbonaabona bubonyiibonyi buli kyange kigootanye obupoloti bwe nali nagula bonna ntuuse okubutunda. Kuvira buzima begombuulira baana. Tombulira toddamu kumbulira ku kigambo kiyitibwa balongo. Owulira? Bannange Ssalongo. Ssebo. Oba tolira kyenkugamba nja kukuggyako toddamu kumpita eryo linnya sibazaalanga. Kakati Ssalongo kye ŋŋamba. Naye musajja gwe. Owulira misana owulira kiro nkugambye eki. Nze muganda wange essaawa zino ekyamukuba amagulu gonna gonna gambinyika. Okiwulira? Busanga ntandika kuzaala abo bana nzira buzima bega buli kimu kyonna kiguutaanye. Oŋŋamba kuzaala bano omugamba kutwaliwo omusajja oyo bwe yazaala abo abaana abalongo agaggawadde. Nze ne musajja mwabo nzira buzima bega buli kyenkola kigaana. Ate ombulira abaana abantu bazaala abaana bafunamu ssente bagaggawa. Nze buli kyange kyenkola kidda mabega toddamu kumbulira balongo. Akutwale huyo musajja yazalamu abaana abo yagenda maaso. Oba yabaleeta wange kunkuba bisiraani kitaabwe eri agaggawala ekyo kyesitategeera. Kati kyotegeeza kyeki? Nkugambye sizaalanga ku baana abo era sibamanyi. Toddamu kumpita Ssalongo obwavu obunnume ennaku eri kunze eyoza lumonde mbonyeebonye. Kuba nafuna abaana abo mbonyeebonye sifunanga ku mirembe. Mirembe gimpeddeko ssente zimpeddeko. Ssalongo kakati tukole bwe tuti. Sebo
simanyi obuulira lulimi kinenjogera Luganda lwotegeera kugambe tuddamu kumpita Ssalongo bagamba abalongo baleeta obugagga obwange buliwa bwali nyanfudu bugenda kutuuka nga bamaze kukula obugagga bwennize buliwa nzedde abaana bagamba balongo bange ajja kikitaza amasikati Ssalongo nga abaana tobawa buyambi bawa buyambi nga ngenda kubawa ttaka lye bagenda okulyanga misota ifuddeyo kansiraane ku lwabo kakati abaana mmwe abalula twabalula wambalule wamba twale mukubo mbayanikawo gamenti mbalule mwani benamuzaala mukugambye sibazaalanga ekyo kiwulire bulungi ontegeere Ssalongo tovaako waya mbalule wanze mpita nkoko eyalula njalule besaazaala tonzijako sagala ozinkuleko bwoba olimu olikolagana nebyo nawe wazaala abaana genda obazaawo bamuzaalimu oba oyagala nnyo mugende mubakuze sagala tombulira kusiriwalirako nakusiriwalira kwanini kumbe obwedde yanfuna street abalongo baleeta obugagga bwe bagamba mbu era munange era bawoza bweza bwa mukasa nga sente ziyingirawo kakati ono mu luvu ababe baganye ate bannaba yabaddezo nagira pe papapanga oluvafulumye bweru ng'azimbaako ebyo byanfuna street waliwo abaleeta obwavu